Abakkiriza enkyalera enkoko baagikutte mumwa ne beeyiwa ku nguudo eziva ew'omubaka wa Paapa e Mbuya, omutukuvu Paapa Francis gy'abadde asula okubeerawo ng'abajulizi nga bamusiibula. Abaana abato, abavubuka n'abakadde babaddewo nga Paapa atandika olugendo lwe olumutuusiza mu ggwanga lya Central African Republic, nayo gy'agenze okukyala. Mpulira essanyu lingi okulaba ku Paapa olwadde olunaku lwange olusoose. Thank you for that Pope to come in Uganda. I've seen the Pope. Sanyusizza okulaba ku Paapa Francis. Paapa wabadde tannafuluma, enkuba ey'amaanyi ebaggwereddeko naye nga tewali aseguka kubanga kino kya byafaayo oboolyawo tebalidda mu kukirabako. And the rain is there because of bless. We want to bless from Pope. We are very happy for the rain. We are going to stand here until he comes. And we have blessed and we get... Mwagalanye Paapa Francis, see? Wevalanyo! And just go! Twogerera, tuli wano e Mbuya. Paapa w'abadde asula. Enkumi n'enkumi z'abantu beeyiye wano. Era bagumidde mu nkuba eri mu kutonnya empitirivu nga baagala okusiibula Paapa ng'agenda mu ggwanga lya Central African Republic. Haji omu kubakulira omuzikiti gw'e Mbuya naye enkuba emuggwereddeko mu kusiibula Paapa. Hey, salamu aleikum. Wa aleikum salamu wa rahmatullah. Ozze ono okulaba Paapa? Ozze okulaba Paapa. Paapa ekimundeesa okumulaba baseruganda bw'eddiini tulina okukolaganira awamu. Obusiraamu n'obukatuliki tetulina njawulo kuba ffenna tuli baana ba Katonda. Enkuba ekubidde wano haji? Enkubidde wano. Lwansonga za Paapa. Ku saa 2:20 ez'okumakya, Paapa Francis ng'ali mu kamotoka akatono ak'ekika kya Kia ng'ali mu luseregende lw'emmotoka awuubidde ku bantu wakati mu nduulu ey'olulekereke nga bamusiibula. Omu ku bazze okusiibula Paapa atubuulidde nti okujja kwa Paapa mu Uganda kigenda kuweesa mukyala we ekirabo eky'okumukuba embaga makeke bamugatte mu bufumbo obutukuvu. I will wed her before I enter my house. I would plan very much to go and see him during my honeymoon after my wedding. So I'm somewhat wed for that. I feel I'm blessed. Hey, mukama yebaziwe. Hallelujah. Jingo Francis, NTV kusawemo. Katala yabale.